Waliwo omubaka omu nga bamuyita Mugwisa. Erinnya ndiwulira. Oliwulira. Yali alina essamba y'ebikajjo buno obukola sukaali nga bingi. Naye omanyi kye twakola? Ensenene zibeera ntono. Ensenene zibeera ntono. Mwabigwamu. Twabigwamu. Ng'ate waliwo etteeka teri kubba kintu kya civilian. Anti ffe ate oyo yali civilian, yali mulabe waffe. Naffe kyekintu kye twagamba, twaga oba n'atukuba, naye nga ffe tuli ku byaki? Ku bya mulabe waffe oyo tumuyita aduyi. Ne mubigwamu. Ne tubigwamu. Kati mu kubigwamu twakyekola. Olwo nga weerabira n'emmundu wagitadde, otera okole ki? Ofune ekikajjo. Era emmundu balondanga nnonde, grenade balondanga nnonde, nekireetera bakomande essaawa ezo muzeeyi okuwamwa n'agamba teri muntu akola ki atwala ebikajjo. Ekisooka nga twerabidde nti n'ogenda olya ebikajjo, ebikuta ojja kusigala nga obisuula mu kkubo. Kati aduyi ye tajja kubuuza nti bakuttewa. Ajja kugoberera. Ajja kugoberera mpaka bikuta bya bikajjo. Mpaka we muli. Atuuka abakuba ate ng'amaanyi temukyalina. Kati muzeeyi n'atukolako road block mmeka? Ezammwe mwennyini. Ffe bennyini. N'abateega. N'ateega. Endala n'agiteeka wali, endala n'eyimirira wano, endala n'eyimirira wali, eyiye nga yesembayo wali kwali. Nga bw'osukka esooka nga tosudde ebikajjo, eyokubiri ojja kukola ki? Ojja bisuulawo. Miggo, so si kugamba nti suula lwa bulungi, miggo. Babakuba kibuga. Ate ng'okyalina ani gw'ogamba nti suula ekikajjo n'akukkiriza? Enjala emutta nga amaze okufuna ekyokulya nga n'omugamba simanyi kutya. Miggo. Kati gwe ogwakuyingira bakuba omuggo gwo ne gukunoga nga obikajjo okola ki? Ng'osuula. Ng'osuula. Ambush eyokubiri, awo bisigala. Naye nali musajja nno. Nali muzibu. Bankuba esooka, nali n'ebikajjo ebyo bisatu. Ekyokuna nga nkirya. Neesibye akakete kange bwe kati. Nina kafaazi kankalu wano. Naye bankuba wali awasooka ne mbasuulira ebikajjo ebyo. Kino kye nali nkutte mu ngalo kye nali ndya n'ekirala kye nkwatidde wano ku mundu ne nziruka nabyo. Nzijja wano mu ambush eyokubiri, bakuba emiggo, naye nga gwokuba eringanga njuki, nengiyitamu mbiro ne bagoba. Bagoba ate eri muzeeyi agenda bagamba naatuusa atya? Ng'akyakirina. Ngakyakirina. Kati bagoba, nange nkola ki? Odduka. Nange nziruka. Bw'olya. Nyingira mu ambush ya muzeeyi neki? Ekikajjo. Odi ayimiridde wali, bano bayimiridde nakati abuuza nani, lakini nani huyo? Awana kimbia na miwa. N'avaayo n'obusungu nakafaazi kange katadde wano ku kibagabaga, alina omuggo gwe gwali mulungi nnyo bwe guti nga gwabiri. Abo bonna bagenda boogera ebyo simanyi omuggo gwe gwamenyeka bwe guti, balimba bulimbi. Omuggo gwa muzeeyi ogwo nze nagumenya. Muzeeyi yagalula omuggo n'agenda akuba emmundu yange. Omuggo ogwo gwali mulungi nnyo nga muwunde bulungi nnyo bwe guti era nga akikona we yakuba emmundu, omuggo ogwo gwakola ki? Ogwamenyekera. Ogwamenyekera, nensuula ebikajjo ne bagoba, bakuba nze embooko ku mugongo wano shiya bwe bannondera okugenda ku bwesikooti bwa muzeeyi. Ate nga nze nali sikola ki, nga nze kintu esikooti okuva nayingira mu magye nga nakigaana. Kiki? Nze nalinga njagala nnyo ebyokufulundi. Bato. Era gwe gwali omulimu gwange nze ne rank zange zonna zakulwana. Kati ate bw'ononziza mu ebyo, era kasita nakiwulira ha bino nti yeko nze kale. So ne bakulonda. Naye nagaana era banteekako olukongo ne bagala nti tujja mukuba. Nali nina abaana abamanyirivu baawo, abaana abo babayitanga baalinga ba mwami nga bamuyita Kigongo. Waawe Muwanga awo mu kati. Abo baana batalamu era beneekwata nabo netutoloka. Okuyita mu kuyimba n'ebyemizannyo. Balina bursaries okuva mu America ne mu Bwakabaka bwa Buganda. Agape Christian Secondary School basanga Ekyungu Mukono, okyamira ku Bank of Africa, kilomita 1.5 ng'otuuse. Bakubire ku 077 214 592 oba 0754 552 498. Agape Christian Secondary School, trust in divine providence. Christian school, the school. Amannya agange nze ndi RO 2156 Lieutenant Godfrey Ssempijja. Ninayo n'ennamba endala. Omanyi mu magye wano obeera n'ennamba bbiri. Obeera n'ennamba eya private nga okyali ku magye aga wansi. Ate bwe weeyongerayo n'obeera officer n'ofuna ennamba eyokubiri. Kati ennamba yange gye nasooka nayo eri RA 1348. Okay. 1348. Mu magye g'eggwanga Private, lyonna. Sergeant, Olwo- Kopolo. Olwo eyo yagenda okufuluma nali kopolo. Okay. Eh, Okay. eyo yafulumira. Weewaawo ndowooza Kati nga ekitegeeza nti mu magye ga Uganda gonna, mu ggye lya Uganda lyonna lyerina, nali ndi wa 1348. Okay. Ge magye g'eggwanga lya Uganda gonna. Eh, kituufu. Nange mwendi. Okay. Mu bofisa ndi wa 2156. Oli wansi. Oli, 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 oli waggulu nnyo Eh? kaŋŋambe. Kati Eh, kuba okubeera w'enkumi ebbiri mu kikumi mu ataano ku mu mukaaga basirikale abali mu nsi. abali mu ggwanga. Eh, Ate nga nkyaliwo Mukama akyakola ki? Akyankuumye. Akyakuuma. Si byangu. Kituufu. Ah, Nsanyusa okulaba. nange nsanyusa okuwulira. Gwe olutalo luno obuyeekera buno bukusanga wa? Bukusanga olina emyaka emeka? Obuyingira ddi? Era ki ekikuleetera okugamba nti nange kannyingire obuyeekera? Obuyeekera buno, okusalawo okuyingira obuyeekera, embeera ng'ekuleetera okuyingira obuyeekera. Lwaki? Kubanga musajja munno, eh? Naawe oli musajja jjukira. Kituufu. Eh? Naye kati gwe n'olaba omusajja oli ng'ajja, n'olyoka ogamba banno oba mukazi wo oba ye mukyala tudduke abasajja baabo bazze. Kaakati gwe weetadde mu kiti ki? Oba tokyali musajja. Oba oli musajja. Oba tokyali musajja. N'omukyala oyo aba akyakuwa ekitiibwa, omusajja y'oli. Kale embeera ezo zatuleetera zaaliwo mu magye g'Obote. Ne bituleetera okukola ekyokuyingira amagye. Naye nze ebiseera ebyo nali nkyali akavubuka akali awo. Kati nze ekindeetera okuyingira amagye, twakubwa nnyo emiggo mingi. Abasirikale. Abasirikale. Wano wennyini wentudde wenzaalibwa. Nzaalibwa mu ggombolola y'e Kapeeka, mu muluka gw'e Kapeeka, ku kyalo kiri awo bakiyita Zirambwa. Okay. Okay. Mwenzaalibwa ndi mwana wa wano ddala. Naye mu kuyingira amagye saagayingirira wano Kapeeka. Nagayingirira Bukomero. Waliyo bajjajja bange. Okay. Era ebiseera ebisinga gye nali nga nkola ki nga gye mbeera. Kati gye nnyingirira amagye. Okay. Mu 1992. Kyenda? 82. 1982. Mu mwezi gw'okusatu ng'ennaku z'omwezi 2. Okay. Nga yingirira ku kyalo bayitayo Kigwanya, naye nga akatundu ako bakayita Kyamujambula. Oyingira otya? Nnyingira amagye. Kubanga ndaba okuyenge ffe tuwulira wano obuyeekera nti koni ali engulu eyo gundi aliwa, ne weebuuza abantu bayingira batya obuyeekera? Abo nno tutobye nabo. N'owulira ADF biki, naye ng'abantu beebuuza obuyeekera obuyingira otya? Era okiyita ky'omanyi, kati nange okuyingira obuyeekera, nange nali nsooka kwebuuza obuyeekera kye ki. Naye ntegeera obuyeekera nsisimuka Muzeeyi Museveni lwe yava mu Bulemeezi eno ng'agenda okukuba enkambi eyali ekateera, enkambi eyo yali ekyalina ya ba TZ nga be bakyaliwo. Ntegeera obuyeekera gwali mwezi gwakuna mu 1981 ajja akuba ekateera awo. Kati mu kkuba ekateera awo ngeri gisuubira oba gye yali alina amagye nga matonotono bweki, ne bajja ne bamukuba n'atatuukiriza kigendererwa kye bulungi. Kati abasajja be badduka batawanyikira mu byalo omwo, olwo nga ndi awo e Bukomero ng'ekyalo kye ndiko bakiyita Bakijjulula. Waliwo emmayiro nga 3 4 okutuuka baamukubira awo e Kateera. E Bulemeezi eno eriyo Bakijjulula, ekitegeeza n'e Bukomero eno eriyo waliyo Bakijjulula. Bakijjulula. Okay. Nako gye kali owulidde, naye nga kali mu mayiro nga 4 bwe zityo okutuuka e Bukomero wennyini. Okay. Kati babakuba Kalako kwe nabeeranga bakijjulula, twaba abasajja bakola ki? Badduka. Badduka, badduka, twebuuza, ate omuyeekera yaani? Ate omuyeekera yaani? Kati waliwo omusajja omu yali wa UPC nnyo. Omusajja oyo yali atuula Kyaluwazo. Kati bwatuula eKyaluwazo, ne bajja ne bakwata ki? Omusirikale oyo, nti bamutwalira abaki? Abasirikale b'Obote ebukomero mu nkambi, tibalabe omuyeekera. Nange olwo amaaso gange gakola ki? Lwegalaba, nentegeera nti omuyeekera abeera muntu. Nze nali mbiyita bisolo, kubanga tetubamanyi. Owulidde? Kati kwolwo lwensooka okulaba bamukutte, ali mubigoyegoye, nti bamutwala muki? Bamutwalira amagye ga gavumenti, bamulabe nti yemuyeekera. Naye twasigala tukyebuuza, naye ddala oyo yemuyeekera? Eh? Oba musajja bamusanze mu Omusajja nsiko eyo, bamusiŋŋaanye. Mwoki w'amanda, mu kimulimi. Kati ffe tetwabifaako nnyo, naye ekintu ekigenda nga kigaziwa, tutandika okulaba buli kimu, steps bwe zigenda zitambula, zitambula, zitambula. Kati mu lukoola eyo walingayo abaluulu bangi, era nga balina kitundu kyabwe bakiyita Lwammondo, Kyaluwazo, awo wonna wonna nga kitundu kyabwe nnyo. Kati ŋŋenda okutandika okutegeera n'okunjagazisa okuyingira, walingayo omwami omu yali wa prison oba yali wa magye, naye nze kubanga yayambalanga nnyo uniform za prison. Omwami we bamuyitanga Peter Kerimu. Era wano mu gye Erinnya GNRA, nga limanyiddwa eri. Eh? Peter Kerimu yandeetera okuyingira amagye, kubanga oyo ye engeri gye yabeeranga okumpi naye, ng'alina ne baganda be, bampalirisa okuyingira ki? Amagye. Bankuba mpola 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 ekipindi, kuba babeeranga nnyo Bakwagazisa. Eh, bajjanga naye nnyo. Naye bakwagazisa ku myaka emeka egyo? Emyaka egyo gye Twali nalimu. baana bato. Twali baana bato, naye nga balina engeri olulimi lwabwe oluyinza okusikiriza, ate naawe nga bw'olaba ku mundu eri, oba n'olaba akatundu ako ke baali balina, nga naawe okyebuuza, naawe oyagala okukola ki? Okukikwatako. Eh? Ate nga mulimu ebintu bingi, oba naakutegeera nti wanyumizza n'abayeekera, era lazima olina kukola ki? Olina kufa mu buli ngeri. Naye kati bo batambulanga ekiro ne bajjako ewasenga awo ekigwanya, batandika baali mukwano gye basenga, kubanga baali bamanyiganye omwo. Era nze senga wange yeyampaliza naŋŋamba, omwana wange mumutwale muki? Mu magye. Eh, naye mumutwale. Nakkiriza. Eh, nakkiriza, anti ng'alaba obukuumi olwo, okweteekako defense ennungi, ng'era olina kubeerawo. Njagala otubuulire olunaku lwo olusooka okuyingira obuyeekera. Olunaku lwange olusooka okuyingira obuyeekera kyali kyafaayo, kubanga nze ntwalibwa ebiseera ebyo nali simumanyi nti oba ali mu rank gundi oba ali mu rank gundi, naye bambi n'okufa. Kansooke nsiriikiremu eddakiika nga 5, male okujjukira emyoyo gy'abage. Kale bannaffe abaatugendako, Mukama bawe ekiwumulo ekyemirembe, kubanga nze antwala mu magye baali bamuyita omugenzi kati Ndibalema, ye yantwala mu magye. Kati wantwala mu magye, anzigye wasenga awo, antwala mu katundu baali bakiyita bayitawo Kyamujambula. Omwami oyo nga wakuŋŋaanira emmere y'abayeekera bonna awo, nga webagijja webagikuŋŋaanyiza, buli yali alina akantu konna kayagala okuwa abayeekera, nga wekakuŋŋaanira awo. Era nga ayagala okuyingira amagye, we bamujja ne bamutwala wa? Mu nkambi. Kati Ndibalema andeeta omwami baali bamuyita Mulondo, Kyamujambula awo yali faamu, ne bantwala ne banteekawo. Kati walingawo omwami muzeeyi oba yalinga mu magye ga NLA, eh? Kati tumusangawo nga bamuyita Suuna, bamutukwasa, nsiŋŋanyewo ne bannange, atutwala mu Kisenyi. Atandisa Abatwala mu Kisenyi. Atutwala mu Kisenyi, mu Gasaka. Atutwala eyo, tutandika okukola ki? Tutandika training. Training ki gye mukolera mu Kisenyi? Funga fungua, funga fungua, Funga fungua, funga fungua. Omugulu n'oguzza eno, n'oguzza eri, n'oguzza eno, kyuka, geuka, kola bwoti bwe. Ofuna basics. Owulidde? Olwakuteekamu akasonda baasi. Kati ne tukikola, twamalawo wiiki awo nga 2, ne bamala okutulaba, baweddemu akayinza okutoloka. Awo kwega baatukuumirangawo obukuumizi kulaba, kubanga twalingamu ebiti bingi, ng'oyinza okuba ozze kuyingira magye ng'oneekigendererwa, oba ozze kuyingira magye ng'oyagala kuleekinga banno. Kati kyebavanga basookako okutukuumirako ki ku mabbali, nga temunnagenda eri, tetunnagenda eri mu nkambi yennyini. Kati wano basooka okusosoleramu, ono yazze ddala ng'alina mutima gujja kulwanirira ggwanga lye, oba yazze kutubega. Kakati twabeeranga awo wiikisi nga 3 nga batugyamu, nga batutwala muki mu nkambi yennyini. Enkambi eyo yalinga ebeera eyo Kakinzi wansi eyo ku mayanja eyo. Kati nga batutwala eyo nga tutandika training yennyini mu 82. Nga olwo olwo omaze okukkiriza ng'olabira ddala ojja kusobola. Nja kusobola. Ate naye mabega eno gye nali nvudde bamaze okuttayo ne ku bantu bange. Olina obusungu. Nina obusungu bungi nga nteekeddwa kukola kiri. Era awo twatandika training yennyini eri Kafungula Nkete nno. Kubanga twali tulina omwami nga bamuyita Tumuyine, nga lusajja luwanvu, era muzeeyo yajja nalwo okuva e TZ. Era nga lina training ennungi ennyo ey'ekinnamagye. Nga waliwo n'omwami omulala bamuyitanga Ntwatwa. Walingawo n'omulala nga bamuyitanga Faizo. Akasajja kanankole, be basajja baali basatu abatukozesa training, naye nga eri si training, naye nga muliro. Kiki ejjo ekiri mu training eyo? Training eyo, nze ndaba nga kye bakunoonyaako ennyo mu training. Kuba kati ovudde eno kufunga fungua, funga fungua. Nga kye bakunoonyaako ennyo mu training eyo, kutumia mbinu, ujanja ya porini. Ebiki ebyo? Kakati ujanja ya porini kwegamba naawe oba ujanja ya porini oba kiyite ntya, kwegamba okumanyirira oba embeera. Okubeera embeera, okubeera omujjagujja, bakugyamu embeera eri. Bakugyamu obwafala. Obwafala. Ofuuke sharp. Obeere omusirikale agenda okukola ki? Okukolera ddala ekyo kyennyini. Era nze wano kati waliwo kyempakanya mu bannayuganda abasinga. Bagenda ne bagamba nti omusirikale babakuba eddagala, ne babeera bakambwe nnyo. Ekyo kya bulimba, tekiriiyo. Tekiriiyo. Omanyi ekireetera omusirikale okubeera omukambwe? Ye training eno gy'okola. Kubanga ejja kujja mu mbeera gy'obaddemu, ekuteeke mu mbeera yo gye yeetaaga. Ky'ova olaba nti omusirikale abeera ne discipline ya kika kya waggulu. Kiragiro kiba kiragiro. Kiragiro kiba kiragiro. Oba kirungi oba kibi, ojja kukikola, complain baadaye. Biki complain baadaye? Kaakati gwe onooba owulira nga complaining nga kiwedde. Ng'omaze okukikola. Olyoka ocomplaining. Naye ng'okituukiriza. Kale ebyo byennyini bye batukolera ebyo, bye bakozesa mu training, bye bituleetera okubeera omusirikale omuki? So, mu training, mu training, training eggwa. Training eggwa. Nze era training eyo njijjukira. Twagimala mu mwezi gwa 9. 82. 82. Era ebiseera ebyo eyatumaza training eyo yali overall nga bamuyita Magala. Eyatumaza training eyo. Bambi naye mugenzi. Kati tumaliriza training eyo batujjamu sharp sharp. Oli gwe bamaze okulaba nti ono musirikale nno, musirikale yennyini. Kati batujjamu ekikundi kyaffe kibeera wali n'abalala babeera eno. Kati mwe be baggyeemu nga ba sharp. Ba sharp. Ne batandika okubatwala nga buli we bagenda mu ambushi. Bagenda ne batwala buli wamu buli lutalo. Tuteekeddwa oddubeera mu buli lutalo. Kati awo twamaliriza ekyo, gwe nno ogenda na kiti olumu. Ogenda mu ambushi, naye ogenda na kiggo. Okola ki? Ogenda kuba Kuba nduulu. Namuggo si na mmundu. Si na mmundu. Oli ku buyeekera mugenze butereevu. Ng'okuwa ka guruneti kano akatunda ogwo nagwo kwegamba twalinga nga nsu. Ate bangamba mwe mwakulemberanga. Ekiki? Ab'enduulu. Njagala okukutegeeza enduulu esinga emmundu. Okutiisa omulabe. Omusajja agende bekweke wali nga bataano ng'ojje n'emmundu yo ng'oli omu. Bafubutuka emundu guba kuba enduulu. Nga Katonda ne tuliga emundu tojja gikwata. Oyinza n'ogikasukawo n'odduka emisinde. Ogibasuulira. Ate ng'olowooza nabo balina. Balina. Owulidde. Naye olwa sawuti yaabwe enduulu nga teyinza kukuleka. Odduka buddusimbira. Owulidde. Kati mu mbeera ng'eyo baatutwalanga nga kuyinza okubeerako ab'emmundu nga 10 oba 5 tugenze mu ambushi. Ne tugenda ku luguudo olwo olw'ekiboga kubanga nze nakolera nnyo ku kiboga ku kiboga okwo. Era awo nninganga mwana ate muzaalo waayo. Oyinza n'okumbuuza ebyawo ne kapeeka. Nga tobimanyi. Nga simanyi nga ate mmanyi ebyawo. Kubanga awo baatuggyaamu awo twagendanga ku ambushi. Kasita nga baategeeranga nti waliyo amagye gagenda kuva Kampala, gagenda Kiboga oba gagenda Lwamata oba gagenda Bukomero mu nkambi ezo. Kati nga baagala nnyo tugakubire mu kkubo nga tegannaba kukola ki? Kutuuka. Empango giri tugitte gye bagize nagyo. Okiraba? Kati nga tulina ebitundu bye tuyinza okubateegeramu ne tulinda emmotoka ezo. Bwe zijja nga tuyinza okubeera ne kanti tanka kamu oba bbiri. Ne tuteekamu ki? Ne oli ow'ekikompola n'agiteekamu. Tukuba ekulembedde. N'agiteekamu. Naffe ono ab'essasi mulimu nabo ne bateekamu. Ne mukasukayo ne ka grenade. Ne zitwala mu enduulu ne mukola ki? Ne muteekako. Abafudde ne bafa, abadduse ne badduka. Tewali bya kukyajinga olw'obutono bwaffe. Omuntu agenda nti mukyajinga bajja battire. Abadduse. Ate nga n'emmundu zennyini ze tulina si ze ziri ezaalinga emmundu tiziri awo z'amaanyi makafo. Muzimanyi eno kisasi kimu. Tereera nkwongere. Bakambuulidde ennaku zino. Bakakubuulidde. Katereera nkwongere. Era essasi lyawulwa kubanga limu tu. Era olwagendanga ng'ate omala kuggyayo osikemu ekisosonkole ate osindikeyo ki? Eddala. Ebyo nga lye libeeramu kati nga ze mmundu okusinga ze tukola ki? Ze tukozesa. Naye mu buyinza bwa Mukama Mukama yali yanga atambula naffe nnyo. Era Mukama w'amaanyi era agamba nti Mukama taliiyo aba alimba. Mukama gy'ali. Twalina olutalo lwalwanibwa naye nga ne Mukama yalukkiriza. Kituufu. Tebyali byangu. Kituufu. Tebyali byangu. Ne Mukama yalimu. Yalimu. So bw'otyo omala training mutandika. Mala training. Bamala okutwawulamu abagenze bagenze ffe tutandise okugenda mu ambushi. Kati tuvaamu mu nkambi eyo gye olwo baali bagiyita Kinanasi. Enkambi eyo mutwakolera training eyo bagiyita Kinanasi. Nga tennaba kufuna linnya lya Nkuluma. Baali nga bakiyita Kinanasi Nkuluma, Nkuluma Kinanasi Nkuluma. Kati nga ffe ne Nkuluma tetubitegeera Nkuluma kiki? Nkuluma Kinanasi. Kati naawo ekyatuumisaawo nti eno enkambi y'Ekinanasi walingawo omusiri gwaki? Gw'ennaanasi ng'ogwali gugiriraanye. Kati nga bagamba nti mu Kinanasi. Naye nga erinnya ly'enkambi eyo yennyini barracks yali eyitibwa Nkuluma. Kaakati tubeera mu Nkuluma omwo. Nze walingawo twali nze ekikundi ekyange kyali ky'abantu bana. Olwo batuggyamu abantu aba bana. Bali be bayita Kalasho. Basuicide. Wangi? Basuicide. Tuvaamu abantu aba. Bana. Bana. Batuteeka ku luguudo olwo. Kati olwo tugenze mu basniper. Olw'ekiboga. Olw'ekiboga. Sniper. Omulala bamuyitanga Godfrey Ssempijja ye wuuyo. Omulala bamuyitanga Lutaakome ye wuuyo. Omulala nga bamuyita Ssenjiri ye wuuyo. Omulala nga bamuyita Mutebi. Oyo nno nga yalinganga komanda waffe era nga yakwata kimaakafu ekyo. Mutebi oyo. Basniper bagenze ku kkubo. Basniper kuba ye Mutebi yazaalibwanga awo. Wano e Kapeeka. Ye yazaalibwanga awo e Kateera wennyini wennyini awo e Kateera ku kisaawe awo nga wazaalibwa. Lutaakome oyo yali mwana we sayidi z'eno Mpigi eno. Kubanga yaliko mu magye ga Kayiira. Ssenjiri nga mwana w'e Bukuya. Kati nze ndi mwana w'e Kapeeka naye nga ebye Kapeeka tobinnyumiza. Nze mmanyi byeri. Olwo ne tutandika omulimu ogwaffe, leeka sniper, leeka sniper, okumanya nti wano nti ye wano we bayitira nti ye. Ogumba. N'ogumba ne kaguluneetiko nno olwo kwe tukozesa nekimakafo kyaffe, naye nga tojja tusiŋŋana nti ffenna tuli wamu. Aa. Naye nga muli bana ku kkubo. Ku kkubo. Tuva Nsanje ne tujja ku luguudo okulumba, era nga bannaffe bamanya nti abo bagenze ng'eno mu nkambi nga buli kamu babeera bulungi, kubanga amawulire gajja kukola ki, oba bajja kuwulira nga omulipuko gwa maakafu gumaze okukola ki? Okuyitamu. Okuyita, era oluguwulira nti ha, abaana gye bali bakola ki? Bakola. Bakola. Ehe. Owulidde oba kagulule Ssebo. nga bamanya nti aa, nti ekyemisana tulye, tulye, abaana gye bali. Owulidde, ne tukola omulimu mulungi nnyo ku luguudo olwo. Okuviira ddala twakolanga okuviira ddala wano ematte ogenda okutuuka ebusungi wano nga ffe we tukola, okugendera ddala mpaka ku 72 Kiboga, nga ffe kwe tukolera ku luguudo olwo, ne tuyingira Kalangaalo, Jokero, eyo yonna nga ffe tukola ki? Mwe muliyo. Gyetuli. Era ne Ogwo tukola ddala ogwo omulungi. Mugumalako bbanga ki ogwo? Omulimu ogwo? Ah, omulimu ogwo nze nagulwako. Nze mu kugulwako kwange nkoze amagye, naye nga nkakoledde mu unit ezo biri zokka. Ezo, kubanga buli we bankwatanga ne bantwanga bagamba mumutwalawa? Temututta Kye, oyo mutalamu waffe, mutulekere akola mirimu gyaffe. Kale nze nakola nnyo ne bannange abo benjogeddeko. Kati 83, 83 tugenda okulumba Kabamba 1, eyo gye tuyita Kabamba 50. Batukolamu lyogo, batujja mu Nkuluma, twali tuwera, ne batuleeta wano ekkufu, tetumanyi kye batuleetera. Batulundanga bulunzi ago, ne batukuba ekkufu awo mugubira gwekkufu awo. Tuli bapya nnyo. Kati okuntuusa ekkufu, bandeese waffe. Ntuuka awo njagala n'okutuuka keeka. Nagezaako ko n'okwagala okutuuka keeka, naye we nava ekkufu natambulako nenkoma awo bayitawo Kaddunda awo, nensooka ntunuulya oluguudo bwe nti, eh, yonna nsiko, naye nga kasigadde kakubo bwe kati. Neŋaha wano mpitawo, bwe mpitawo naawe tabu, nentuuka eka neŋŋamba abeeyo ndeetaba abeeyo temujja Ogamba kundaba. kambeesonyiwe. Kambeesonyiwe. Nenzirayo muki nkambi okutuusa lwe bamaliriza emipango gyabwe emirungi. Muzeeyi najja ne batusiibula nga tugenda okuba Kabamba. Era muzeeyi yatuwerekerako bulungi nnyo, twatambula naye, twayitira awo Matte ne tugenda tutuuka Langaalo, ne tugenda mpaka eyo gye twayitira. Twali tulina guide waffe nga bamuyita ani, omwami omwerabira nnyo, Poteeri. Poteeri we twamulabangako. Ha, era ffe twalabanga ku Poteeri mu nkambi nga tumanya nti lukuze. Ee, Lwaki? anti ye yali guide, yamanye ebitundu byawo byonna byonna byonna. Kambale nti okuva mu Kiganda okudda eri yonna Kabamba, eh, nga tewali nga n'akakubo akazzeewo eggulo ng'amanya nti kano baakataddewo buteesi. So bwe mwamulabanga nga Kati mumanya nga tumanya nti olwo lubaze. Olutalo lubaze. Lubaze. Oyo kalabiseeko wano mu nkambi nti batwala, era wekityo bwe kyali. Omwami oyo ne bamutukwasa. Yatuvuga nno, yatuvuga n'atuvuga bulungi ne tugenda. Kati tutuuka eyo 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 eyo, Ha, nenkulabira olutalo, olutalo olw'emundu lwadda wali. Kati ne tufuna olutalo olw'enjala. Eh, Kabamba wano. Kabamba Njiwulira. wano. Njiwulira. Kabamba wano. Era ojja tubulira lwaki yagaana ku lulwo. Ah, ah. Olwo olutalo olw'emundu tulwerabira. Olw'enjala ne lujja. Olw'enjala ne lujja. Ekituleetera eno enjala okimanyi? Batufumbidde empengere, bazookeddemu ennyama. Kaakati muzeeyi atuuka bw'atuuka, enjala etulubi. Ennaku zaali twali tuwezezza enzingu nno, buno bu direction bwe baali batuwadde buno buweddewo bwonna. Bonna tubulidde buweddewo. Kati vumiria, ojja kutambula emisana n'ekiro. Vumiria, tambula emisana. Agenda okukola nga tetukyakola ki? Temukyasobola. Tetukyasobola. Agamba, ah, tie nzijukira bulungi, zaali ssaawa nga 5 Ez'emisana. Ez'emisana. Okola nga ajjayo ekiveera kye, bamugirayo ekiveera ng'akikubanga awo muti, nga bakimwalirawo nga yeebaka, bawanika waggulu. Pozi eri yakozedde empanga nti Muzeeyi yennyini? Hey, Ehe. twatambulanga naye nnyo oyo omusajja. Abasajja abo bakola omulimu munene. Muzeeyi mwennyini teyatusuulirira. Ne Genosale awamu n'omugenzi gundi. Rwejema. Rwejema. Abasajja abo bakola omulimu munene nga nabakumenyedde. Bakola omulimu munene nnyo ne bakomandazi abalala bangi mbamanyi, naye bangi bakola ki? Bakola omulimu munene. Bangi bakola omulimu munene, ate bonna bagenzi abasinga obudde. So ne muteekawo, ne bamuteerawo. Kati bamuteerawo. N'awummula. Awummudde, alagira eri atuwa order, abasirikale mubawe kuki ku direction eyo aliwo basobole okudda mu kumaanyi. Ha, olutalo lugenda okulabika, ate enjala yeeyongerera ddala. Lwaki ate? Kati bagenda okusumulula entanda yaffe, eri baali bagisibye bulungi nnyo mu byayi. Basiba ebyayi nga omanyi emitwalo gino egyedda gye basibanga, simanyi oba gyalinga gya butiko oba biki, nga basibye bulungi nnyo. Kati bagenda okusumulula mu bbanga lyetwali twakatambulira, nga bo bamanyi nti ebintu ebyo biri safe, kumbe namujinga yabirya dda. Okugenda okusumululako bwe bati, bawa abasirikale nga byagaga n'oluvunyu, oluvunyu olulimu nga lwajja dda n'olukira lwenkana wano obuwanvu. Byali biki ebyo? Eh? Mpengere. Mpengere bazitaddemu ennyama. Owulidde? Kati bivunze kungulu, byajjako dda n'envi zivudde mu nvi, zifuuse nzirugavu. Kati muzeeyi bagamba, "Ah, mubireke." Buli kye basumululanga nabagaa, "Tubeegayiridde ti mubikuŋŋaanye byonna." Kati ne babikuŋŋaanya bulungi. Muzeeyi yasuka nabagamba, "Jesi likole ki? Litambule." Omwami oyo Poteri kyeyakola era, kasita nga twamulaba nti kati yakulembedde, ne wayitawo eddakiika nga 20 tyagenze, nammwe musituke mutambulirewo. Kati yamaze okubaga wayisaawo waki? Walungi. Walungi. Era nafe wano kasita twawona n'agenda, naffe wano ne bagamba, "Ha, jesi yo tefuata musululu, twende." Kati wano ne bajjako platoon nga namba eyasigala ng'ekola ki? Ng'ekuuma ne muzeeyi n'ebintu biri basobole okukola ki? Okubiziika, okuba babiziika oba babisuulawa, be bamanya. Nga omusirikale ku njala gye twali tulina, nga omusirikale tekimugaana kukola kabawutaani wano kudda kukola ki? Kubisika. Kubisika, kulya bintu. Kati nabiteekako obulinzi, ffe ne tutambula ne tugenda ne muzeeyi waffe. Ye yatugoyera luvanyuma, yasigalawo bamale okumaliriza ebintu ebyo. Kati bo awo mu bo be bamanyi kiki kye babikolera. Ffe ne tutambula ne tukola ki? Ne tugenda. N'enjala yammwe. N'enjala yaffe. Kati tugenda eyo eyo gye simanyi na kumanya, kubanga ebitundu byeyo sibitegeera. Olwo olunaku lwaziba nga tutambula ne lukya, tutambula eno, abasajja batufata aba waggulu, ennyonyi ejja etuyita waggulu eno, aba wansi bakola ki? Nga naye nga entambula gye tutambulamu ffe ekyatuyambanga, ffe ekiro tutambula, ate bo ekiro tebakola ki? Tebatambula. Tebatambula. Kati bo bagenda nga ate okuzuukuka nti bafate, ngaate ffe tuli mu mayiro oba meka. Okay, nga mwabalese dda. Twabalese dda. Kati tutuuka we tutuuka, batugulira ensawo y'obuwunga gye saamanya gye yava. Bagireeta, batufumbira ki? Obuugi. Kati muzeeyi ajja mu maaso gaffe maje, agamba, "Nyinyi wa vijana muvumilie shida yoyote, mkikataa kuvumilia shida yoyote nyinyi ndio mtajua." Ategeeza ki? Kubanga nti mmwe mulina okugumira obuzibu bwonna. Bwe mutagumira obuzibu bwonna, mwe muyinza okukola ki? Okutera oba okufa. Ate nze sijja kukola ki? Kufa. Sijja kufa. Kati mulina okukola ki? Okwerwanako. Okwerwanako. Mulina okugumira kati embeera gye tukoze eki, gye tutuuseemu. Era obuugi obwo bwatuyamba. Batufumbira obuugi. Emunywa ekyugi. Ne tunywa ekyugi. Twamala okunywa ekyugi, omuntu n'addamu ki? Amaanyi. Ak'obuntu, naye nga n'amatu nsuubira empewo yavanga eno nedda neeyitira mu kutu kweno nga gasamye, nga n'okulira tokyawulira bulungi. Owulidde, naye akuugi ako kakola ki? Kabakolera. Katukolera ne tutambula bulungi paka we twatuuka ku lugendo lwaffe lwe twali tugendamu. Olwakabamba. Olw'ekabamba. Kati bambi tutuuka eyo mu maaso, waliwo ke naleseewo awo. Nako kaleete. Waliwo ke naleseewo awo. Tuba tugenda, tutuuka eyo ekyamusisi, tutema amatooke mangi. Batuleetedde baseviriya ne batuleetera emmere nga amatooke gaali mayitirivu. Kati tuwondooka, amatooke ago tugalekawo nga tetukoze eki, nga tetugafumye, nugaye tugaliddeko. Bo kasita nga bamanya nti kati wano adui amaze okututambuwa, buli kimu mulekaawo. Amatooke ago twagalekawo ne tukola ki, ne tugenda ekawamu ne tugalekaawo nga n'okulya tetulidde. Ffe ne tudduka misiri ne tugenda. Kati bwe tutuuka eyo bambi mu lugendo lwaffe olwo olw'okuba Kabamba first route eyo ekola ki? Egwa butaka. Egwa butaka. Ekigisuula. Anti ekireetera okugisuula oba lwali lugambo. Ŋŋamba nsuubira lwali lugambo, abasajja ne batutegeera nga tetunnabakola ki? Mwadireyinga enjala eno. Enjala eno ne batutegeera, tetwatuukira mu budde bwe twali tuteekeddwa nti okutuukiramu. Kati batutegeera nti abasajja bajja kukola ki? Kutukuba. Kati bano baleeka baffe bapote eri awo, buli kimu bakikola ki, bakikola. Kati baleeta amawulire nti abasajja bakoze eki, batutegedde, ate wano wetuli olwo nga tugisemberedde, nga tuli kumpi ne Kabamba, nga wano wetuli tulina okukola ki? Okuvawo amangu n'embiro. Jjukira zaali essaawa nga 11 ez'okumakya, nga batugamba nyuma geuka, mukyuke tuddewa? Emabega. Tudde emabega. Tetumanyi nsonga ki. Kati olw'okuba buli omu yali amaze okwekyawa, nga tumanyi nti kati kubanga briefing gye twali tulina gye batugamba nga buli kirungi kyonna kiri mu maaso gammwe gye tukola ki? Gye tugenda. Gye tugenda. Buli kirungi babategekedde dda emmere, buli kimu kyonna mugenda kulya mweyagale, buli kimu kyonna mukifune gye mulaga. Kasita olutalo lugwa. Kasita olutalo luggwa nga gwe mulalo gwe tulina. Naye kasita batugamba nti kudda mabega. Kudda mabega, awo buli omu yakola ki? Naggwamu. Naggwamu. Kubanga olugendo luli terwali lwangu nkubuulira. Olugendo lwali luzibu. Omanyi enjala ekuluma. Enjala ekuluma. Bagambye nti tugenda kulya, basumuludde bye mugenda okulya byagaze. Byageze. Babagambye teri kulya. Kwebale. Awo yeeyongera bweyongezi. Kati nno ate nina ne story ebimu saagala na kubyogera kubanga bikwasa ennaku. Oli n'agamba ddala ddala nti abasajja bano batuuka ku ekyo ate nga twakituukako mu Safari 50. Kiki ekyo? Waliwo we twatuuka, baasala ente 3, naye nga bazisalira makomanda bokka. Bokka. Bananyini pulana nga bagenda okulya ku kantu ako. Naye ffe kye twakola okimanyi, twadduka emisinde ne tugenda mu bbaagiro gye babaagidde ente ezo. Kati wano bafukira sebusa, omanyiwo ogwo omudde ente gwemaze okugaayagaaya, twaguyoolanga. Kati we twaguyoolanga omuddo ogwo, nga tugenda nga tusima ekinnya. Kati osima ekinnya nga wansi oteekayo ki? Nga oteekayo ng'okutula ebikoola by'emiti, ng'oyaliirayo bulungi bw'oti. Kati mukwalirayo ng'oddira obusa buli ng'obuyiwamu mu kinnya omwo, ng'oteekako obuki ebinankani ebirala obutayiikamu ttaka, ng'oddawo ng'okola ki? Ng'oziika bulungi. Kati bw'oziika obulungi nga kungulu okuma omuliro kuli, ng'okuma omuliro. Kati ebbugumu lino ery'omuliro eryavanga eno lisse wansi nga likamula obusa buli, amazzi gali gonna agakola ki? Agalimu, olwo kafuuka akawunga. Toyinza kubeera mu nsiko onokozesa obwongo n'ogaa nti tojja kubeera eyo yonna nnaku yaki na kuyiiya. Obwo oba tolidde busa. Ate kati gwe n'obumanya nti busa oliira butafwa, oliira butafwa. Kati akasaako nga omaze okutegeera nti kati eri wansi kaweddemu amazzi, kamaze okufuuka ekitole ekimu. Kakenunye. Ojjako lino ettaka lyo ng'ojjayo ekigundi kyo, kati nga ojjayo ekiwunga kyo kiri ekiwedde. Naye Mwali ebintu ebyo. Nga kiki ekitugaana? Ng'oyinza okulya ofa enjala. Nga lwaki ofa enjala? Waakiri kandye bino ente byeriddemu. Anti yagugayiza gayiza. Eh? Ebyenda byayo ng'obirya. Naye ate kyomanyi nti waliwo eyafa enjala eyafa ku olunaku waliwo eyafa enjala. Waliwo ne bendaba oba bali South Africa eyo abantu. Bendaba balya ebintu bya sebusa ebyo n'obusa babuliiramu. Balya bulye. N'ennyama oluusi balya mbisi. Simanyi oza biki bali awo. Kati ebyo nabyo byatubeezaawo. Kati ku olunaku lwe tuzidolinga wano wennyini we tutudde ennyumba eri awo kyemmanga awo ku luguudo awo y'amategula. Walingawo omwana nga bamuyita Kitiyo, omwana azaalibwa awo ku lutalo twali naye, naye ye kasita yategeera nti olutalo lugaanye tudda mabega, we yeekubira essasi. Ye ne yeekuba. Yeekuba essasi. N'akomaawo. N'akomaawo. Yakoowa n'awulira nga embeera ekuyitirirako nekozesa ebintu n'ogamba kati kiki, ne yeemalawo yekka. Era oyo twamulekayo ne tutambula ne tudda. Kati mu kudda embeera teyali nno nnyangu. Teyali nnyangu. Ffe twali tuddayo again. Tugende tuggyeyo ku byokulwanyisa. Eno tumaze okuwamba wambayo ke tuwambayo kamu bubiri busatu, kamu bubiri busatu. Tumula tulaba kati akatumu katandise okukola ki? Katuwaga okugenda okukola ki? Okuba kabamba yeri ebintu. Training wingi buli kimu gyekiri. So okudda mudda paka wa? Kaakati tukomawo. Mu kudda olutalo biri bigaanyi. Kati we bigaana tukomawo. Kati mu kukomawo enjala yaffe, amazzi mu bitaba tukubako bukubi mu mimwa ffe totubuulira. Omuntu yeekyawa dda tokyalina bulamu. Ogamba oba kiba kibe, owulidde. Kati mu kudda kwaffe tukomawo we tufunira obulamu obulungi. Obulamu obulungi naffe tugamba nti kati buno obulamu bweyagaza. Twabufunira wano Mityana. Waaliwo omubaka omu nga bamuyita Mugwisa. Erinnya ndiwulira. Oliwulira. Yali alina essamba y'ebikajjo buno obukola sukaali nga bingi. Naye omanyi kye twakola? Ensenene zibeera ntono. Ensenene zibeera ntono. Mwabigwamu. Twabigwamu. Ng'ate waliwo etteeka teri kubba kintu kya civilian. Anti ffe ate oyo yali civilian, yali mulabe waffe. Naffe kye kintu kye twagamba, twaga oba n'atukuba, naye nga ffe tuli ku byaki? Ku bya mulabe waffe oyo tumuyita aduuyi. Ne mubigwamu. Ne tubigwamu. Kati mu kubigwamu, twakyekola. Olwo nga weerabira n'emmundu wagitadde. Otera okole ki? Ofune ekikajjo. Era emmundu balondanga nnonde, guluneti balondanga nnonde. Ne kireetera bakomande essaawa ezo muzeeyi okuwamwa n'agamba teri muntu akola ki? Atwala bikajjo. Ekisooka nga twerabidde nti n'ogenda olya ebikajjo, ebikuta ojja kusigala ng'obisuula mu kkubo. Kati aduyi ye tajja kubuuza nti baakuttewa. Ajja kugoberera. Ajja kugoberera mpaka Ebikuta bya bikajjo. Mpaka we muli. Atuuka abakuba ate ng'amaanyi temukyalina. Kati muzeeyi n'atukolako road block mmeka? Ezammwe mwennyini. Ffe bennyini. N'abateega. N'ateega. Endala n'agiteeka wali, endala n'eyimirira wano, endala n'eyimirira wali. Eyiye nga yeesembayo wali. Kwali. Nga bw'osukka esooka nga tusudde ebikajjo, ey'okubiri ojja kukola ki? Ojja bisuulawo. Miggo, so si kugamba nti suula lwa bulungi. Miggo. Babakuba kibuga. Ate ng'okyalina ani gw'ogamba nti suula ekikajjo n'akukkiriza. Enjala emutta nga amaze okufuna ekyokulya nga n'omugamba simanyi kutya. Miggo. Kati gwe ogwakuyingira bakuba omuggo gwo ne gukunoga ng'obikajjo okola ki? Ng'osuula. Ng'osuula. Ambusi ey'okubiri, awo bisigala. Naye nali musajja nno. Nali muzibu. Bankuba esooka nali n'ebikajjo ebyo bisatu. Ekyokuna nga nkirya. Neesibye akakete kange bwe kati. Nina kafaazi kankalu wano. Naye bankuba wali awasooka ne mbasuulira ebikajjo ebyo. Kino kye nali nkutte mu ngalo kye nali ndya n'ekirala kye nkwatidde wano ku mmundu ne nziruka nabyo. Nzijja wano mu ambush eyokubiri, bakuba emiggo, naye nga gwokuba eringanga njuki, nenjiyitamu mbiro ne bagoba, bagoba, ate eri muzeeyi agenda bagamba ono atuuse atya? Eh, ng'akyakirina. Ngakyakirina. Eh. Kati bagoba, nange nkola ki? Odduka. Nange nziruka. Bw'olya. Nyingira mu ambush ya muzeeyi neki. Ekikajjo. Eh. Odi ayimiridde wali, bano bayimiridde, nakati abuuza nani, lakini nani huyo awana kimbia na miwa. Eh, navaayo n'obusungu, nakafaazi kange katadde wano ku kibagabaga. Alina omuggo gwe gwali mulungi nnyo bwe guti, nga gwabiri. Ti abo bonna bagenda boogera ebyo, musimanyi omuggo gwe gwamenyeka bwe guti, balimba bulimbi. Omuggo gwa muzeeyi ogwo nze nagumenya. Muzeeyi yagalula omuggo n'agenda akuba emmundu yange. Omuggo ogwo gwali mulungi nnyo, nga muwunde bulungi nnyo bwe guti, era nga akikona we yakuba emmundu, omuggo ogwo gwakola ki? Ogwamenyekera. Ogwamenyekera, nensuula ebikajjo ne bagoba, bakuba nze embooko ku mugongo wano shiya. Kati walikuba mbisudde, mundu yange ngenze nayo. Tutuuka mu maaso, zaali mita zinga 600, 800 bwe rutyawo, 600, tusiŋŋaana omusiri gwa muwogo. Nagwe era ne mugamba tuteeka ogugwamu. He. Kubanga enjala efuuse enjala. Enjala. Efuuse enjala, twagugwamu. Kyokka muva mu mbooko. Tuva mu mbooko. Kati eri buli eyakusimatukanga embooko ng'ayingira mu musiri gwa muwogo. Owulidde? Ng'ayingira mu musiri gwa muwogo ne tugukuula. Kati katukuule muwogo. Katukuule muwogo. Eh. Kati muzeeyi eri bagenda okuggwayo Eh, okutuuka ku musiri gwa muwogo. Nga nagwo ate olwo mubalese mabega. Eh. Kati yabuuza bubuuza, yatandika kubuuza nannyini muwogo yaani, nannyini musiri gwa muwogo yaani. Eh, akomyewo ki? Eh. Eh, akomyewo erinnya n'ekitiibwa kye. Yamunoonya mpaka n'amufuna, n'asasula muwogo, naye teyali talina n'omugo yakola ki? Gwe yakuba. Ah, ah. Ate kati anaakuba ani? Naye alina okukkiriza Yali alina okukkiriza kati nga nti tanagwana embeera pozi yali nga ffenna efuuse ffenna yali embeera. nga anaatumalawo bumazi. Kituufu. He, pozi yali anaatumalawo bumazi. Abasirikale mulina disipulini, kuba nkuba ekifaananyi bakuba embooko naye oweesa emmundu, kuba omuntu ng'anyiiza ayinza okugamba Kubanga nja ddikuza, ebikajjo nja ebyo, ddikuteekamu. Ebyo ebikajjo bye baatusuuza awo, mpulira mbu gyesaali naye baatikka emmotoka 7 eza tata, 7 ezajjula ebikajjo bye twali tumenya okulya. Babizaawo olwo? Mugwisanda yamanyi. Okay. Oba yabitwala wa, oba yabitwalira abasukaali ne baddamu, ye yamanyi. N'ebyo bakuŋŋaanya obukuŋŋaanya tata 7. Mwali bangi. Yii. Kubanga twagenda abasirikale abaali twali tusukka mu 400. Mwali Twalinga bangi. mu 600 eyo. Eh, naye nga baali armed, be nali manyi armed baali ebikumi ebyo 300. 300, naye nga basigadde walololo. Nduulu. Nduulu, nduulu, tugenda kabamba. Owulidde? Kaakati awo bwe tutyo n'asasula omusiri ogwo ogwa muwogo ne tudda. Kati olwo tuddayo, batuzza mu kafo kali ketwalekamu amatooke. Eh? So mu mbeera eno kyenfunye yensonga lwaki bagamba nti olutalo kasita lubeera nga teruliimu mmere, luzibu Era lwakuwangula. Lubeera luzibu. Kati gwe tolaba muzeeyi yasala amagezi mangi, fe abamu kyetutalaba, kuba kati abamu tugenda tugamba lwaki olutalo yalujja ewaabwe n'aluleeta ewaffe. Eh? Ye yamala kukibaza. Ewaabwe yaliyo nte. Waliyo nte. Eno yeri Mata. ebitooke. Naye waliyo ebitooke, emmere, muwogo muyitirivu, Kituufu. ng'ajja kukolerayo mission ze zonna zikole ki? Zikwate. Zikwateyo. Owulidde? Abalala bo kyebagamba yatulabako ki? Yagira aa emmere yaliyo enkalu. Eh, era yamuleetera okuwangula ki? Olutalo. Olutalo. Kati tutuuka, tugenda tutuuka awo ekyamusi, olutalo olwo lwali lwa byafaayo, kubanga era waaliwo omuvubuka omulala nga bamuyita kityo, twagwa mu ambush awo ekyamusisi, era naye bambi we baamukubira erijjukira twaleseyo kityo eyeekuba yekka. Ate era wano mu ambush ate era tulekawo kityo, okiraba? Kati bakityo babiri ne bakola ki? Bafa. Ne bagendera mu lutalo olwo. Kati ffe ne tutuuka ekyamusisi. Waliwo mwaleka Waliwo amatooke. twaleka amatooke, twasiŋŋaana n'omubisi nga gukulukuta. Omubisi guva muki? Mu matooke? Eh. Gengedde. Anti gengedde gonna, n'okuvunda gavunze eri gakola omubisi. Naye omanyi kye twakola nga olaba waliwo webale twawuuta. Kati walingawo kamanda wange yabaali bamuyita Sonko, baali bamuyita Sonko. Mwe nali mukoye nga si mukambwe muzibu. Kati ajja atusiŋŋaana, tuli ku maki, omubisi gwaffe tunywa, abaana bagwetolole gwonna gwonna. Kati ajja atandika okutukuba emigo. Abakubira ki? Anti tuli ku mubisi birimbu tubinywa. Lwaki mubinywa? Bino bikyafu ganga ayamba obulamu bwaffe. Kuba mwali mugenda okulwala. Naye nga ate era already twali tumaze okulwala, kubanga nga nakunyumiriza ekyali awo ekiro ku lunaku olwo twasulawo, naye ekyali awo ekiro gyali miranga. Olubuto. Olubuto, kubanga twafuna eri mu kujjanga mu kkubo, twajjanga tulya obuntu obwo bwe bayita ennyonza. Eh? Omanyi jjukira buliko amasanda mangi, ate ffe twalyanga bubisi, naye nga obunoga n'obulya. Kati bwe mu kubulya kuno n'amasanda gaabwo muli munda nga bukola akapiira. Eh? Mu lubuto bwo bukola kapiira. Eh? Kati akapiira ako twajjawo ne tunywa omubisi guno ne tufuna emberenge ne twokya, tufuna ku matooke kufumba. Kati ekiro mu luvannyuma lwa ssaawa 8 eyo 9 n'olyoka owulira enduulu, buli omu yalinga ng'akuba nduulu, "Bannaye mujje muntaase, mujje munyambe." Nfa. Nfa. Eri emabega akantu kali kakutteyo akapiira. Toyita. Aa, toyita. Bannange. Kati awo nenkuwulirira olutalo, abasawo ne bafuuka abasawo, ne bakuba enema ne zifuuka enema. Ye! Owulidde? Olwaki? Olw'ebintu ebyo. Olw'ebyo bye mwalya. Bye twalya. Owulidde? Naye Mukama naye olubuto okuluma ng'eno oyagala ofuluma naye nga tosobola. Eno omumwa ne gutandika okuzza. Olubuto lukuluma, eno oyagala ofuluma, tosobola. Ebyo Ai, ai. embeera eyo. Owulidde? Kati we tuvaawo ne tujja mpola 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 mpola, olwo twolekedde okuyingira wa emuwanga. Kati waaliwo akatundu akamu, tutuuse mu kitundu ebyemmere ne gye batumanyiiko. Kati waliwo omugga baguyita Kitumbi, oli kumpi okutuuka emwanga, omugga ogwo baguyita awo Kitumbi. Abasajja ab'Obote kumbe batukola ki, batulinze. Balinga mbusi yaabwe nga nnene bulungi, ne tugigwamu, naye twakubagana n'enjala yaffe. Twakubagana, twali tetugenda nno, olwo enjala ewona. Twakubagana bulungi nnyo n'olukubakuba lwali lutonyeeko, saali ssaawa nga 9 mu 10 awo. Naye olutalo lwaffe lwanyinyitira mpaka ssaawa nga 12 n'ekitundu awo. Twakubagana bubi nnyo mpaka lwe bawithdrawinga, naffe ne tuwithdrawinga. Twabakuba, emirambo gyabwe baagitwala, naye naffe awo twafiirwa abasirikale bana, era we wafiira n'omusirikale omu yali mukwanga nga bamuyita Ngoboka, awo we yafiira. Naye twabakuba, kati ne balyoka baali bazze nabo nga bo bamanyi, naye bali bajooganga, baatujooganga, ate nga bajooga tebamanyi, ate nga bwana buto. Bo bajjanga n'emmere yaabwe ku mmotoka, mbu bwe tunaabakwata eno emmere gye bagenda okutandikirako okulya. Owulidde? N'emmotoka zaabwe zijja zibakola ki, zibafata, ntugenze bakwata bano, tukwata bakwate, naye nga bagenda okukwata be baani? Ye nga tubakuba bulungi. Akawunga ke batuleeteranga okutukwata ge tugenda okulya, ate bo bakasumululanga ne batandika nga tebaagala bategeere nti bakoze eki, nti bafudde. Kati akawunga ako nga bagenda ne bakasumulula, kati bakasumulula nga bagenda bakamansamansa bwe bati awali emisaayi gyaki egyabatwa. Kati nabasinga nawo nawona nga weeru kawunga keereere, babuzaabuza ki nfa yaabwe nti babasse. Kakati awo twakubagana nno bulungi awo. Kati kwe kuvaawo ne tutuuka awo emuwanga ne bannaffe we twabaziika n'engoboka awo emuwanga. Awo awo twamalawo enzingu nnaku nga 2 3. Kati awo we bannondera okugenda ku bwesikooti bwa muzeeyi, ate nga nze nali sikola ki, nga nze kintu esikooti okuva nayingira mu magye nga nakigaana. Kiki? Nze nalinga njagala nnyo ebyokufulundi. Bato. Era gwe gwali omulimu gwange, nze ne rank zange zonna zakulwana. Kati ate bw'ononziza mu ebyo Era kasita nakiwulira, ha, bino nti yekonze kale. So ne bakulonda? Naye nagaana, era banteekako olukongo ne bagala tujja mukuba. Nali nina abaana abamanyirivu baawo, abaana abo babayitanga, baalinga ba mwami nga bamuyita Kigongo, waawe Muwanga awo mukati. Abo baana batalamu era benekwata nabo netutoloka. So wagaana escort ya muzeeyi? Nagaana escort. Mutoloka muddawa? Tuddawa, bo baali batalamu boomu nga ffe amagye olwo tujja kugasangayo. Ffe tumanyi tuli baana ba Nkuluma, tujja kudda, ate awo nga nawe tutamanyi olusala oluguudo olwo olwa Hoima Road ne tukka mu lukoola, ate nga waabwe tutamanyi. Ffe olwatawanyika, bali ne tubalekawo wali. Kati nabo essaawa zaabwe bwe zaatuuka, nabo ne bakwata lyabwe. Ffe twasigala mu byalo ewaabwe wabano abaana, nga tumala kwefumbira matooke, kweriira. Ffe ne tubeera bulungi, bali ne bawondoka ne bagenda. Naffe essaawa zaffe bwe zaatuuka, ne tukkirira. Kati twasiŋŋaana ab'ebulemeezi, abaava ebulemeezi bakomyewo, fe abankuluma ne tubeerayo. Kati batubuuza, mwabaddewa? Mwatulese, bwabaleseewa nti twabadde bwe tuti. Awo ne basooka batutinkuula emiggo, mwandaki, batuggalira. Nemugenda mukomera? Tugenda mu kkomera. Tuki okututeeka mu kkomera, ffe tufuddeyo. Ndaba nawo mbwa nga mpumuzza. Obanga awumuddemu. Naye nga bino ebigere nga olinga nga ayambulamu sitokisi bwoti, okuva wano eno eno wansi w'ebigere ng'olinga nga ayambulamu sitokisi, okugagambuka obugagambusi. Byavunda? Byavunda. Okutambula, abatambulira omwezi omulamba okuva wano okugenda okutuuka ekabamba, ate n'okuluzza gyemyezi 2 mutambula. Kati olwo Mukama n'alutuliyambira awo ne tukomawo. Olwo tetwafuna nnyo nakufa, twafa tetwakubwa nnyo mu kkubo, wabula luno lwe batukubira awo wa egindi awo mu kitumbi awo lwe lwatukosa. Naye ng'eri yonna twajja bulungi, era ne mukugenda twagenda bulungi. Eyo safaari neekola ki? Nekomaawo. Neekomaawo, naye nga bwe twagirabamu, byebiibyo byebiibyo. So mukomera ovaayo otya, oba muvaayo mutya? Anti kati mukomera okuvaamu tewaaliwo nakutuula nti oba UDC, kiringa nabo bakimanyi nga newoobeera gwe okiraba njala yali esusse, ate balwanyi tebalina musango gwe bakoze, tebyaliko nagga nti ate biki, wabula okulaba obulabi, ah, muto awo kwandaki waende, waende kwa kazi. Oba mumazeeyo wiiki, eyo punishment ewedde. Ewedde nga tutandika kukola mirimu gyaffe. Otandika bulungi, emabega gye tuvudde nawano wetutuuse, nekirina kikiffe kiri kukyayisa okusoma. Bw'anoonya essomero erinaateekateeka omwana wo mu magezi n'okutya Mukama, Agape Christian Secondary School Ekyungu Mukono gy'oba omutwala. Ssomero lya O ne A level eri abawala n'abalenzi, era nga lisomesa arts ne sciences. Lyawandiisibwa minisitule y'ebyenjigiriza era nga lirina ne UNEB center number. Science ne computer laboratory zijjudde ebikozesebwa, era nga balina ebyemikono ssaako ebyobulimi n'obulunzi. Endabirira y'abaana nnungi n'ebyokwerinda biri gguluggulu, anti security cameras weeziri ku ssomero. Bafa ku bitone by'abaana okuyita mu kuyimba n'ebyemizannyo. Balina bursaries okuva mu America ne mu Bwakabaka bwa Buganda. Agape Christian Secondary School basanga Ekyungu Mukono, okyamira ku Bank of Africa, kilomita 1.5 ng'otuuse. Bakubire ku 077 214 592 oba 0754 552 498. Agape Christian Secondary School, trust in divine providence. Christian School, the school.